COVID oba coronavirus ekitaataganyiza nnyo nnyo era njagala okusaasira bannakalungu bannayuganda naye okusookera ddala sekita eno gye bambuuzizzaako abazadde abaana n'abasomesa nti ate ffe naffe tukutteko buli omu erina bwemukutteko awo mu byenjigiriza buli omu erina bwemukutteko akalwadde kano bwe kajja kyali ky'amagezi okubeera ng'abaana bawummula nga babate okudda ku masomero kubanga yeyali emu ku measures eyali safe gyoyinza okugamba nti tusobole okuprotectinga abaana bakuba omukulembeze gwanga adda tutegeeza nti bali miliyoni 15 miliyoni 15 ekitegeeza kyekitegeeza nga kiguddemu ekirwadde ekyo ate nga be baana ab'enkya gy'emiti emito kitegeeza nti egeneration ebanga gyoyagala okusaanyawo singa oba tokiwagidde naye mu kukiwagira era kirimu challenges nyingi ekyokusooka kya byonna obulwadde bwajja tugambe nti ng'oggyeeko pulezidenti n'abakugu naye abantu abasigadde kyatugwako tugambe abruptly wano mu uganda abasomesa baali tebeetegese amasomero gaali tegeetegese era nzijukira nakusomera erimu lye naliko that is kabukunge ss omusomesa headmaster waayo hajada mwanyinaze nangamba kyo simanyi kikigenda kuddirira kubanga ffe tusomesa abaana ababafuna mpola era tubakkiriza okubeera nga basoma nga basasula mpola naye okusingira ddala bakuŋŋaanya akasente ne bakaleeta nga kawerako ku vidi kati laabe baggalawo nga ku sande eyo yennyini abazadde kwekwali vidi kakati oyo tegeera obuzibu bwayitamu abakozi biki byeyeewoze kubanga amasomero mangi gakolera mu gy'okwewola geewola ne bazzaawo oluvannyuma nga abazadde bakoze eki naddala ago amasomero agaffe agaffe agabamufuna mpola ate nga ffe majority so kale neewala ekifaananyi bwe kityo abaana ne babasiibula ate abazadde ne batabeera bamazima kubanga nze nnakawala kange ako akasoma obusisita akali ku st aloysius wanda nako nali sinnamalayo sente naye natunuula ne ŋŋamba nzigyeyo omwana ono ebbanga lino lyabaddeyo abadde talya abadde na bingi byabadde alina okubanga nakwatirako essomero okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwalyo nensasula taamu yonna naye bameka abazadde abaakola ekyo ate nga oluusi bambi simbutaagala naye ng'enfuna yeeyo n'ekirala abala baalowooza nti kale katubaseeyo nga balowooza nti ekintu kigenda mangu tewali yalowooza nti obulwadde buno amasomero ganaawumula okumala emyezi esatu emyezi ena gye tugendamu so olabira ddala nga kikosezza ku ludda olw'abaana kati tunuulira omwana eyali mu masomero kangeze